Mama w'omugenzi Honorable Ssegirinya akawangamudde ogenda kubanga ate obifuna maaso awo era nga ye Honorable Mathias Mpuuga mufunze yalidde empango bayenyuddemu banne akendo nga ogenda okubifuna maaso awo Sister Junior naye muyina nga ate awe ensonga ze Dr. Jose Chameleone ne Juliet Zawedde munaye kati omukwano go bagweragira ddala mu public tewakyaliwo byakwekwekereza mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange Palaso abizeemu eri ebyalien skin ng'enkola yaffe basaba video mujimpe like era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Sylvia News Extra mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell nemesi wanga byonna bimba nteekayo wano ku Sylvia News Extra nyongera okusabirako mu mwena balwadde abakosefu nsabisa kya mukama ate kibatuukeko ba mikwano Sheikh Ashraf Dembe omusomi w'edduwa akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru business zo nga tezitambula bulungi obanga ogobye ku by'okugenda ebweru sweetheart nga bakulya buli sente zoyinza okuba nga oli weeru ng'emirimu gibuze okitegeera ekintu ekyo mukubireko ennamba y'essimu ira wate wamma agenda kusomera edduwa munange sigenda Chris nkutandise n'omulwadde gwe baatwala ng'ali bulala nnyo ebweru omukyala ye yajja wanaamukima Julie Zawedde ne Dr. Jose Chameleone bannange olunaku lw'egyo baavudeyo ne batukakasa nti bo bali mu laavu beeyagala era Julie Zawedde n'ayagala n'okiisinga Dr. Jose Chameleone n'amugamba linda kujja kunkiisingira mu kisenge buno obudde waliwo abaana bajja tulaba Dr. Jose Chameleone we yagambye Julie Zawedde bannange akatambi kayina mu maaso wano sooka nawe weerabireko. Make this a wonderful. Welcome back from 2024. We're in 2025. You understand? Love when you love, hate when you hate. Hate when you hate and love when you love. But no reason to hate. You understand? Chase your dreams, resilience, persistence, endurance. Yeah, success comes. Blessings are there, but it's success that you work for. So we shall get there. Never give up. Bam. J&J. No triple J, double J. You understand? Julie, Joseph. Hey, bam. Keep chasing your dreams. That's what it is. If you don't chase them, no dream will chase you. And when you stand still, you're going nowhere. Get somewhere. Do something. Get somewhere. Keep doing you. I wish I could speak in Luganda, but today I choose to speak in English. Yeah, I wish I could speak some Swahili, but today I choose to. Anyway, the rest is another day. Good night, good morning, good evening. We love you. Okay? I love you, Mom. I love you, Mama. Byebyo baswiti ati nyongera okubajjukiza kati omukwano guli mu public mu nkukutu gwavuddeyo bannange muno mwagale mukuba abantu mu postinge mu kissinge mukole buli kyonna kyowulira oyagala zironga ziki kigenda okubasanyula okiwulidde ekintu ekyo navaayo ne bagamba munnange Juliet Zawedde munnange beyagala ne Chameleone ne mumpakanya wano ne munsabula mu comment section konze nti kale kati kyamazina kituukirira tebamaze ne bavaayo mu public kale nenga sigenda kuluyisa mu kiseera kyekimu olunaku olw'ejjo awo mukulu bebe kulu big size bw'ati ate munnange yabadde eri ku kisaawe kya Arsenal era y'omu ku baabaddewo nga Arsenal kugamba yeetwala ne Man U kale bwe tuli munnange olwamaze okuzimbira Bridget ennyumba tennaba kuggwa nenga baagitandikako n'agamba lwaki sigina neewummuzaamuko munnange ebimu ku byabadde ku lumbe nga wenzizembi baleeterako nakati abantu bakyakomplaininga bagamba ono omukazi kiki ekyavuddeyo mazima n'afuna obuvumo obwo bwonna ow'ebaza Parliament wamu ne Honorable Mpuuga kyokka n'abuusa amaaso abanuupu abaabaddewo abalaze nti bo bafaayo n'ababuusa kyokka ne yeebaza abantu abalala ennyo era n'atuuka n'okubagaana kumpi okuzika omwana we bannange bingi akatambi ngenda sooka nga bateereko wano ng'omukyalo ono ayogera then tumale tweyongereyo n'abantu kiki kye baalabye bo nga bo omukyala temumunenya abantu abakulu babeera bagezi babeera balengerera wala papa ate najja kubasiikiriza nabadde ng'asazeewo tugende awantu awagasi ku kisaawe kyaffe era ettaka lye tubadde tugenda okugendako lyaffe era nakubidde omukulu ne mutegeeza nti ettaka lyaffe okusinga okubeera wano awaki awafunda ng'abantu beenyigiriza naye tekisobose neebaza pulezidenti omwana wange Ssegirinya Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'okuba nti yamuwa kaadi era kaadi ebadde nnyama kinene obulamu bwange oli mu kamera neebaza ne palamenti okulaba nti tubeereddewo kubanga palamenti ya Uganda yegatta ebibiina byonna nga twabadde
tubadde tutudde nga buli kibiina mu palamenti wekinene byonna byabadde beegasse wamu katukubakira omwana wange ne neebaza mwami Onaleko Mpuuga mbeereddewo nnyo ati mukwano anawuze n'akasente neebaza tumanyitwe wesimugoya naye abadde abeereramu omwana wange beebaza era badde nsaba pulezidenti w'ekibiina tukwate omwana wange twalira ettaka lyaffe ene tubeera abantu abagazi tusange omwana wange Bw'atyo bw'akoze maama w'omugenzi Honorable Segirinya Muhammad yeebazizza abantu naye omuntu gwe yeebazizzaako ensuso ye Honorable Mpuuga agambye nti yo yamubeerawo from A up to Z naye mbu munnange bano abanuupu bo just bayagadde bwagazi mulamu nti newabadde omulwadde newabadde ye Lubaga tewali n'omu yali agenzeeyo bannange si bigambo byange naye nange byempulidde byenzija nembagamba wano abantu abasinga bayombye bannange eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba ono omukazi kusinziira ku bulumi bw'ayina abaali tayinza kuvaayo n'awaayiriza wabula naye yayogedde ekiriwo kyabadde alaba baagadde mujjako kitiibwa ng'awummula kubanga baali baakimujjako dda nga baamutyoboola ne mbulwadde ne bamugoberera ng'omuntu omubi bw'abeera alaga nti ono sobola muleka kugenda nga situmwambudde naye ffenna Mukama yatukuuma era yatulamula bakadde bange mwebale obugumiikiriza ate mwebale okwewaayo okuleka byebyo munnange ebibadde ebitonotono ebigambo bya Honorable Mathias Mpuuga era nga mbufunze ye yalidde empanga kubanga maama w'omugenzi ye yabazizza Honorable Mpuuga mukyala w'omugenzi n'abaana ne famire beebazizza Mpuuga wamu ne palamenti be beebazizza kale bwe tuli munnange era nga kino nno kyamukomezaawo ku maapu kyamukomezaawo ku layini kubanga kati buno obudde yaturendinze dda buli wamu woogera naye nga munnange abantu abasinga bavuddeyo ne banenyoona omukyala mbu lwaki yakoze ekintu ekyo ne batuuka n'okumuggyako akazindawo n'abanga ebigambo byayogera tetusobola kubiwulira bulungi oba eriiso ly'omukulu awaddugala bwe nkuzzaako eno ewa Tamale Emirundi Junior munnange mweyina maaso wano era nga akukkulumira ab'ekibiina kya NUP okuva ku mukulembeze waakyo mbu era munnange ye abadde wakuziika mukwano gwe kati omugenzi Honorable Segirinya Muhammad naye mu munnange okusinziira embeera eyabaddeyo yamulemeseza kwegamba nga talina ndowooza bingi byayogedde naawe sooka weerabireko tusobola ati okweyongerayo n'agaleero ze ensonga ze mpulaki teyagenze kuziika mbu Katemba abadde mungi nnyo mu kuziika muganda waffe mukwano gwaffe Segirinya naye fujjo n'ebifaananyi bye tulabye mu kuziika kwa muganda waffe Segirinya bikwasa ennaku era byennyamiza nkuze kutuuka wano sirabangako bagwagwa basiru batooletoole batabufu ba mitwe ng'ab'NUP abazise Segirinya olwaleero nze emyaka gyange gye nnina emito nze sirabangako bantu balwanira mulambo ng'abagulwanira si ba Luganda ba mugenzi ng'abalwanira omulambo si baana ba Segirinya wabula bano ab'NUP abeenoonyeza ebyabwe